Okay, a warrior is a woman. A woman, Juliana Kanyomozi. Ya tuyimbira kayimba ko. Terefayina kuoli, lunako lwabakyala program oluti ndonze. Bagala PCDN studios ndine banafabi chitongole cha Unbound. Batu gamye nti district munana. Jibasinzi lokuanga batu sobu yambi kumaka agenja ulo. Nukuma nti baba yamba mbye njigiriza ebyo obulamu. Nukuma ngobulamu bucho kila dara. Ngenda kuanga nzira yo ewa mchala frole. Nserini edala njagala kulifuna kati wantutemu speedi kubawe njogera mchala Florence mba nkubye mboge ya manyu mu Luganda njagala ngatteko lumu na yekali tegedeko nti Unbound yena ateti yakoma bukomi kuchusa bulamu bw'abaana bo n'okuba nti ebawe bisore byomasa ebitangavu kuba omwana bw'aba agenze n'asoma future beetandiikiriza okuba nti ebeera mu kukitangala naye ate naawe bakukwatirako nnyo okuba nti obangulwa n'ekifo eky'obukulembeze ky'olimu kati nsonga za Unbound kino kyatandika kitya. Yabo kino eka male kudira muri nya lyange eri nyanze na kajubi Florence. Yes. Thank you. So bire kati ndi ku tero tya duka sasa ani baundi ibyo kusoma na mazo binyonyola kubana ate nange nente kamu okumusomo okwabakulu nasoma okumala emyaka ebiri okuva biri abiri mugumu ne maliriza bbiri abiri mu ebiri nga 15 December. Nina maliriza okusoma okwo nga bambangudde bulungi nnyo era nga nsobola nange okusoma n'okuwandiika era nga nsobola n'okusomesaako bannange byenjize. Wayiga ki? Nayiga okusoma n'okuwandiika wandibadde nali sikwekakasa bulungi naye kati nsobola bulungi Oluganda olwo okulusoma n'okuluwandiika bwe twadda mu by'ennimiro ne mbitegeera bulungi kasibuuka oyo nali simutegeera bulungi enfulumya n'ennyingiza naye kati mbisobola era bwe namaliriza omusomo ogwo ne mba nga nze ssentebe wa kisa kya Mukama Development Group esangibwawo eyo mu ggombola y'ekiyebe mu Lukaminziro erosi ekigazi district ya fere yekyotera okumaliriza ebyo nange era n'enjagazisa bannange abataasobola kwegatta mu nkola eyo era nnyina yo groups eziwerera ddala omunaana zemmaze okubangula ku byenjigiriza ku byennimiro ku byobuyonjo n'okulabika nti obutabanguko buggwamu butya mu maka era nga bwe ndi ow'abakyala. Kyankola bulungi nti n'omwekerezi ya Katolika era ndi w'abakazi ku kisomesa kyaffe kati nti saidi zonna mbigatta era abantu ne bafuna enkulaakulana emala mu buyonjo era ne babangula mu by'ennimiro era ne njagala nti amaka omwami n'omukyala babeere kintu eki kimu era bwe ntuuka mu maka nga ago gensanga agali bwe gatyo nga galimu okuyuugayuuga nfaayo nabo okubawa omusomo basobole okubeera kintu kimu bakwasaganye lwe banaasobola okulaakulanya n'okusobola okusomesa abaana kuba omuntu bw'abeera omu ne bw'aba omukyala nti asobola okubeerezaawo ebyenkulaakulana naye bw'aba talina amusindikamuko ku kasente era atuuka ekiseera n'alemererwa naye singa babeera nti bali kimu baba bajja kutambuza bulungi ebintu byabwe era wenjogerera nina kati ebyennimiro ebyo wentuusizza gulupusi ezimu n'amaka agamu osanga n'omuntu nga tali mu gulupusi naye n'akuyita n'agamba n'abakyala jangu onnambikeko wano kiki ensobola okukola ki okukola ne mu byobuyonjo era bwe tutyo kutwaliza owamu gombolo yaffe teyalina bya buyonjo bituufu era twebaza Unbound ekoze kinene nnyo abantu okubayigiriza obuyonjo abantu okubayigiriza obuyonjo kabuyonjo twali tuyina buli obw'ebisanjasanja naye kati mwero si yange mwenva emu bweti tuliramu kabuyonjo ez'omutindo ziri 10 17 ekyo kyamaanyi nnyo
niranga zaabu nga nsibira eddala n'embala za n'obusakate byonna nga kwebiri naye omuntu waba tategedde bulungi nti ngenda kuzimbawo ntya byonna nabisoma ntuuka weera nembayigiriza ennimiro ezo ez'enva endiirwa abatamanyi bulungi era nga ntuukawo nga mbasomesa kati mbutuufu ewaffe awo Unbound yo yatadde ku mutindo ogwo waggulu ennyo ennyo kirabo kuba otuuka maka g'omuntu nga bw'otunuulira compound n'otunuulira ennimiro ze balina n'otunuulira ebitooke byokka kati na bino ebiri bwe biti ebitakyali mu nnyiriri tugenze tubimalamu nga byonna tubizzizza wa mu layini okusinziira n'ensomesa gye bagenze batusomesaamu Okay. Ngenda kubanga nkomawo gy'oli nga tuwumbawumba kanzireko ew'omukyalo ono naawe obukulembeze bw'otuuseeko oba n'okwetengerera mu byenfuna nkikakasa nti ebadde Unbound omulabi yali etaasa okumanya otuuse ku ki era banno okoze otya okubanga mukyala Nakajubi Florence oli bw'akoze naawe obawa ku skills ze wajja misome gya Unbound neyanzanyabo kaakati okuddako emabega nga bwe nagambye nti nasoma fashion and designing bwe namaliriza okusoma nayiga nti fashion yeetaaga omuntu ng'aweekozesa mukyo Unbound yampa ekyalaani ekinene industrial machine nensobola okwongerezaako ng'anze neetandika okukola natandika mpola mpola kuba natandika n'ebyalaani nga bisatu naye ekiruubirirwa kyange kyali kyakuyigiriza kubanga nga nzeeko emabega nze nali mu buto bwange njagala nnyo obusomesa kati neŋŋamba obusomesa kambuyise muyigiriza okutunga kati bwe nafuna chance eyo nga mmaze okusoma njize bulungi neetandika okukola Unbound n'embeererawo nempa ku magezi omuntu biki by'alina okukola ng'atandika bizinensi biki by'alina okukola ng'atandika essomero nenyamba nako mu ebintu ebimu nga mu kuregisteringa neetandikwa okuyigiriza abaana nsomeseza abaana okutunga emyaka kati giri etaano okusinga tusinga kuba n'abaana bawala tuyigiriza omwana omuwala okwetandikira okukola ng'era nze example kubo kuba neekozesa nina ebyalaani eby'enjawulo naye nga mu byonna biva mu Unbound kubanga Unbound byanjigiriza ate nenjagaza okukola kuba mu Unbound twakolanga naye okukonga abaana netuyambako ekitongole so nekituyamba okuyiga okukola nti omuntu obeera ku mulimu nekinsobozesa okuba nti nange bwe nafuna ekyange kuba nasavinga ninga akantandike neetandika naye Unbound bwe yannyambako ate n'ebiri eby'emabega by'empisaemu nga ndaba bwekola nange nenyongeramu amaanyi yadde abamu bagamba nti omukyala tosobola kulaninga bizinensi naye nze nsobodde ng'omukyala obukugu buli obwakuteekebwamu n'okutunira nti bamadamu bakyala naye basobola otambuza Unbound neŋŋamba nange nsobola njigiriza abaana okutunga tuyina abaana sofa kati ab'enjawulo tongeddemu ne obayigiririza wuwo obayita ne batuulako awo mu kabalaza ne mutuulamu obasisinkana lunaku nga lwa sande n'obagamba mujje oba muli ku WhatsApp omanyi kati omulembe gwakyo koyinza okuba obeera ne zoom kiraasi awo nedda nnyabo kaakati ebweyogerere ninawo essomero oba training center njigiririza bweyogerere bagiyita batya bagiyita Palm Unique Fashions and Trainers eri bweyogerere tusangibwawo ku ttaawo ly'ebweyogerere tuyina branches bbiri ku ttaawo tuyina ne branch endala mu kikubo eky'omukatale abantu abamu bamanyiyo naye era Palm Unique Fashions bw'oba oli ku bweyogerere main oba ogiraba ku Ginger Road naye abaana bwe tubasomeseza tusomeseza abaana bangi ate kyensinga okwebaza oba okwebaliza Katonda nti abaana be tusomeseza bangi batandise okwekolera nti 5 ku 10 beekozesa abasigadde nabo bafunye abantu be bakolera kinzizizzaamu amaanyi ne kinjagaza ennyo kkola era saawa eno nyongeddewo ne kkoosi endala
tutaddewo enviiri. Abo be bayizi bo. Abo be bayizi bange oyo yenze nga njigiriza omwana Gomesi. Mm. Abaana tubasomeseza ebintu bingi. Okay. Kuba tusomesa eby'abakyala ne tusomesa n'eby'abaami. Mm. Kati mukyo nganze omukyala nsobodde okwongera amaanyi mu kintu ng'okutunga. Nga nva mu Unbound amagezi ge yampa. Unbound emisomo gye okusomesa kwe yansomesa n'okwekkiririzaamu Unbound kwe yampa kundeetedde obuvumu ne ngamba nsobola. Mm. Era ne ntandika Unbound tekomye okwo. Nina abaana ab'ekitongole kya Unbound kye mpadde ng'abayizi. Mm. Kuba kati sikyali mwana wa kitongole wabula kati nange nina service zempa. Mm. Obaddiza kati kubanga naawe be baakufuula ekyo kyo. Be banfuula kyendi naye bayongedde n'okumpagira. Bakuwa abaana. Bampa abaana. Oh. Abaana 5-10 abali ku ssomero. Abasinga ate nga baana bawala. Mm. Kitongole kya Unbound kye kibampadde. Okay. So kinyongedde okuntunda mu bantu. Mm. Kinyongedde okumanyisa bakusasula oba bagamba mwana waffe asomeseze bwere. Ate oba bakuyiikiriza. Kati ate ekirungi ekiri ku Unbound yadde oba ng'obadde mwana ng'osomedde mu Unbound. Mm-hmm. Ayite genda kugamba nti somesa bano ku bwereere. Okay. Kati nganze omusomesa. Mm. Wabula empagira. Ate era n'empeera ddala ssente ate Unbound esasulira mu budde. Oh. Nti bakuwa abaana nga ne kakasho kalaba. Weekale. Si byatuyambe naffe twakuyamba. Kale era kuddayo wa Madam Teddy. Mm. Madam Teddy, abantu abayamba munnange babine ku masengere wano wayinza okubuukirira amadaala awo. Olina agamba kozi gye muliko bambi. Mm. Njagadde. Kati omuntu aba ayinayo obuyambi bw'ayagala okubawa okubutuusa ku baana abo ab'enjawulo. Mm. Ayinza kubasanga wa era mutandikira wa ssebo waliwo campaign ze tulaba. Mm. Oli agamba tuwe ku buyambi naye tutandikiranga ku mutwalo ziyise wano. Mm. Muyina obuyambi obwoli specific bwe mugoba bwe mukwata era oli bwaba ayagala okubayamba ekitongole. Mm. Oba omuntu sekinnoomu. Mm. Ayinza kubasangawo naye nzanyanyabo omuntu by the totwala obuyambi okuva ew'enjawulo era nga omuntu bwaba ayina obuyambi okugeza ng'obw'okwekulaakulanya oba mwanyi oba vanilla oba bitooke. Mm-hmm. Ebyo bikulu nnyo asobola obitwala ku ofiisi zaffe mu disitulikiti ziri zonna ez'enjawulo. Yeah. Ze nayogedde naye ate bwe buba buyambi era obwa ssente asobola obuleeta ku kitebe kyaffe echa Unbound tutula Entebbe Road. Mm. Edubo wache ya galile we wali ofisi ya Fenkulu na yenga ekisingira ddala obuyambi bwetusinga n'okwetaaga kwe kugamba nti naddalanga abakyala abasomye abali ekyokulabirako mbitundu okujja. Mm. Boogere eri abaana abawala ezo the service the single okwagala okusinga oba nebinebiki. Mm. Ebintu nga sente naye kugamba nti bafise obudde bajje babeere ekyokulabirako mbitundu bajje boogere n'amasomero baba basomesa bajje oba batuuke n'ebitundu gye bakolera mu masomero rather mbitundu gye bazaalibwa. Okay. Mu masomero ago bakoleyo fundraisings basobozesa ebintu ebitono nga sementi amadirisa ebitabo by'abaana okukola ki okubeerayo. Mm. So obwo obuyambi era naffe tubutwala tusobola obutuusa ku bitundu n'amasomero eyo gye tukolera. Kati buli lugendo oba kozi yonna ebeera mu ebisoomoozebwa. Mm. Ebisoomoozebwa ebyo. Mm. Bibadde bitya era mukoze mutya okulaba nga tebibajja ku mulamwa ng'ekitongole. Mm. Ekimaze emyaka 3 mu kudduukirira abeetaaga obuyambi. Naye nziza nnyabo ebisoomoozebwa byo ekituufu tubirina bingi ate nga ngenda byogera nga neekuusa ne ku mulamwa gaffe ogw'olwaleero gwe nababuuliddemu. Mm. Ogw'okugamba nti nno tukola ki engeri y'okutumbula enkulaakulana wakati w'amaami n'abakyala naye nga tuyita mu kutumbula ebyenfuna byaki by'abakyala. Ebimu ku byo abakyala mu maka gye bali abo be tukolamu omulimu bali mu byalo. Mm. Ate tebalina ki si bwe bannannyini ku ttaka. Okay. Neejjukira abakyala bano ate be basinga okukola emirimu egireeta ebyenfuna mu maka kati wabeerawo obutabanguko neweesanga nga bwe bamala okukola nga mukyala n'abakyala bwe yabagambye nti bataddewo pulojekiti y'emmwanyi ssente batandise okufuna omwami n'amugoba oba n'awasa ki omulala ekitegeeza tuba tuzzeeyo ku zero tuddeeta mu kulwana ntalo oba kulaba bwe tutereeza ensonga ezo naye ng'ate omwana olwaba akoseddwa era weesanga nti n'abaana mu masomero bavaamu oba omukyala yanoba n'abaana. Okay. Kati gye yagenda tetusobola kukola ki bafuna. Mm. Kogamba ne tubeera mu nsonga za poliisi mu nsonga naye n'ekirala ekitutawaanyiza ddala mu byalo eyo gye tukolera abaami okukabaasanya abaana abawala abatanneetuuka. Mm. Ekyo tukisanze nga kizibu kati ebyo bijja abaana mu masomero kyokka abamu ababakabaasanya n'abaŋŋanda. Oh. Kati nga gwe wamma ekizibu ekyo gye kiri kati tubeera
omuntu bw'obazizza omusango olina okutwalibwa mu mateeka era nga tukolagana n'abakulembeze baffe nga n'abakyala tufuba okulaba nti tubatwala mu poliisi bakolebweko nga amateeka gegalagira kakati abakozi bange babeera n'obuzibu nti abamu communities ziri hostile nga zigamba wakwata omuntu waffe naye ng'ate tebali ku kiri nti omuntu ono yatuusa omusango naye nga gwe wamma ebimu ku byetukolako kwe kulaba nti twogerezeganya ne community ne okulabanga ensonga ezo tuzigonjola naye n'okubagalisa baleke emize egyo emibi kati ekizibu ekirala era kyetusanga ate nga kyekuusiza ku ngeri gye kizizza abaana abawala emabega kyekyokugamba nti okusomesa abaana of course abawala n'abalenzi bonna balina okusoma naye weesanga nti abaana abawala balekebwa okulabirira bannaabwe oba bonna abaana abawala n'abalenzi mu sizoni ne babanga tebasoma kati ebyo tubisanga nti bizibu tuli mu kukolerera kolagana n'amaka gano gatumbula ebyensoma mu maka kati bwe weesanga nti tebatutte baana ku masomero kusoma ekitegeeza ekyo kirina effect ne kunkulaakulana y'eggwanga kuba olaba nti gavumenti yaffe efaayo okulaba nti abaana bayingira mu masomero basome bamale basic education which is S4 naye ate bw'otunula ebitundu ebimaze ate kati COVID yatukosa nnyo ti abaana baakula mu mpummula ezo ey'emyaka ebiri era ne bakoowera ddala okusoma kati okubaagazisa okuddayo okusoma nakyo kizibu kiri awo obuyambi bwe buli bakubiriziddwa naye bakoze eki beetamiddwa kyokka beetamiddwa tebannayiga kusoma na kuwandiika gwe kakubemu eggwanga lyaffe liragawanga abantu abalirimu tebamanyi kusoma na kukola ki na kuwandiika so nga bye bimu ku bisoomoozo naye nga n'ekisoomoozo ekirala bwe butabanguko mu maka obutabanguko mu maka bukosezza nnyo naddala abakyala okugamba nti nno be bakoseddwa bakubibwa olwo nno n'abaana ne weesanga nti bafuuse bakumugugu bagenze nabo gwe wamba n'olabanga obutabanguko obwo bukosa enkulaakulana naddala abakyala okwenyigira mu ki mu nkulaakulana eyo naye n'abakyala bagwa gwanga era oyita ne weziba district nga ziyise bannange mujje tubayigirize bakola sabbuuni ogenda okwesanga ng'osangayo abantu 10 abantu 9 babeera bakyala so bwe kibanga obutabanguko mu maka abaami muli basaale nnyo tubajjukiza nti Kabaka birthday run tugenda kuddukanga ennaku z'omwezi 7 omwezi ogujja beene yasiima okwata omumuli kusema zinga Africa okujjukiza omusajja ndaba omuvubuka n'omulenzi nti oli musaale nnyo okulaba ng'omuwala oyo omukyala tafuna bulwadde buno bwamukenenya twagala 2-3 agenda okutuuka nga mu sustainable goal number 3 sirimu ono tumufumye bambi olaba ng'omuntu alina obulwadde bwamukenenya tomusongamu mumwa wuuyo akoze agenda wuuyo agezze ezo mpeke nedda bannaffe tubalabirire tubawe obuyambi bwonna bwe yeetaaga oba kwogera naye oba kumuwa ku kyakulya ate naawe oba olina obulwadde bwamukenenya toga nti nange bansiiga nali simanyi kuusiiga ekyalo kyonna agwe tobeeranga bali abaakumenya munnange beera wanjawulo nga weekuuma ate ng'omira eddagalaryo kubanga buli kirooto kyewali oyagadde okutuukako osoberera ddala tulabye abantu ng'alina obulwadde obwo naye n'abeerawo emyaka 3 emyaka 5 ng'obulwadde abuyina ate nga ensonga ez'ebirooto bye azigobera ddala bulungi ebigambo byaffe bisembayo mukyala Nakajubi Florence n'abakyala ekifo ate kyewaŋŋambye nakyo kati kinvudde mu mutwe ky'oba onzijukiza n'ekigambo kye kisembayo eri bannaffe aba Unbound n'omukyala ndaba kaseera kano ekifo gye mbeera nakutegeeza disitulikiti y'ekyotera ggombolola kiyebe naye gye bayita Siyoni Unbound Siyoni omuluka minziro ekyalo kigazi gurupu yange gye nviriddemu kisa kya Mukama Development Group nga nze ssentebe waayo ssentebe kowula abakyala n'abaami basindika abakyala n'abaana abawala bajje baganyulwemu nga naye kuba obukugu olina bungi mu by'obuyonjo obulimi obulunzi wuuyo wasoma waddayo n'osoma kwe ggamba oli luno ndi luno era mbisobola era mbakunga kati nga mmaliriza nsaba mmale kusaba abaami sinnasaba abakyala nsaba abaami batuyambe tukwasize wamu emirimu egy'enkulaakulanya n'egy'okusomesa abaana lwetunaasobola okutumbula ebyenkulaakulana mu maka gaffe kuba omukyala ne bw'anaayagala atya okukola emirimu nga omwami tamukwasizzaako mu butuufu era ajja kusigala taggusizza kyawulira ayagala kukola ki kukola era mbadde nsaba abaami bayambaganeko n'ebakyala baabwe babeere ng'abantu babiri mu maka bonna nga baddukanya ebyennimiro ebyobuyonjo
ebyenkulaakula nabyonna maka gaffe lwe ganaasobola okuvaayo obulungi n'ebyenkulaakulana. Era nga nsaba abakyala twenyigire mu kulima, twenyigire mu kulunda, ate n'okuwa abaami baffe ebitiibwa. Weewaawo tuyinza okugamba nti abaami olulala oba tebatukwasizaako, naye naffe abakyala oboolyawo nga mulimu abamu ku bo abaleetera obuzibu abaami obutakola ki, obutabakwasizaako. Neeyanziza nnyo, neeyanziza entanda gye nsibiridde abaami n'abakyala, ne mpunzika nga neebazizza nnyo ekitongole kya Unbound, era n'omukulu waffe ono gwe tuli naye wano Teddy, twebaza nnyo empeereza yonna yonna gye batuweerezaamu. Fashion designer, bako obugambo bw'ogamba abazadde bakuyiira abaana kuba kati abaana abasinga nga tuwumbawumba. Neeyanziza mpumbawumba nga nsaba abazadde bampe abaana, ndi bweyogerere, njigiriza okutunga, njigiriza enviiri. So nsaba abazadde bampe abaana. Maliriza nga nkubiriza abakyala obuteenyooma, bakyala bannange tukole olunaku lwa Women's Day, neetwongere okukola. Twagala okukola abakyala abasigala ewaka, mwagala okukola kuba bw'okola kinene ky'ozimba ku maka, n'amaka geeyongera okukulaakulana. Neeyanziza nnyo, nsigadde nze n'abasumba Proscovia. Madam Teddy, nga tusiibula. Nkubiriza abakyala abali bive by'obuvunaanyizibwa, abakulembeze mu Parliament, ku local councils naffe mu CSOs, okwongera okureaching out eri bakyala bannaffe basobole okukola ki, okulongoosa embeera yaabwe. Kyokka nkubiriza ebitongole naddala ebya gavumenti nga poliisi okwata obulungi ensonga z'abakyala, babasobozese okugenda mu maaso. Era nkubiriza abazadde bawerere abaana kuba kuleetawo ky'amaanyi nnyo ku bulamu bwabwe obulungi. Era neebaza era nkulisa abakyala bonna okutuuka ku lunaku olw'abakyala olwaleero. Abakyala ba Unbound mukulike, abakyala mu byalo betuweereza mukulike, ne bannange b'ensoma n'abamateeka abakyala mukulike. Mwebale nnyo naba CBS ne BBS mwenna mbakulisa okutuuka ku lunaku luno. Okay, tetugenda kubanga tusukawo wano. Yeah, line up eri wano CB Talker yasazeeko dda, ndabyeko wano omwana omuwala ani Patu waffe, Patu Lisa, yasazeeko dda. Bakalaacha bali wano, gwe simanyi lwaki muzira ali wano, leero lunaku lwa bakyala. Naye program Kalaacha ejja kuba esalako maasa, omwebale nnyo mwa eddala. Baga peace jani bwe nkoze program olutindo ne bonaffe aba Unbound nga batubuulira. Sigenda kusukawo.